Salt TV koli buterevu nkwaniriza natera mu kitundu kino ekyebyobufuzi n'ebyobukulembeze nkubuuza konti wa society sebo obanyabo eyekumidde ku munnyo amanyiza tusima polo akutwala mu kitundu kino ekyebyobufuzi sawa 2 paka saa 3 nga biwagiddwa Alwalid Investments Limited abaku tereddewo omukisa ogw'enjawulo okulaba nti ofuna omulimu n'ofuna ku nsimbi enzungu nga bakuwadde emirimu mawanga ag'enjawulo gamba mawanga nga Saudi Arabia, Abu Dhabi ne Dubai osobole okukola one olumbe lw'obwavu. Tukwaniriza mu programu enkyaleero tuddayo okutunuulira ekisabo ky'ebyobufuzi butya bwe kiyimiridde. Nfunye omukisa nti negatiddwako omukwabu ababadde mu campaigns ezibadde historical olw'okubeera nti campaigns wezatandikira ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'e11 n'okutuuka olunaku olwaleero tulaba tear gas, tulaba arrests, tulaba obuuliro n'okusika omugwa wakati w'abesimbyewo ne ab'ebyokwerinda. Olunaku lujja kuba lwanca tuwumulemu ate olunaku olwokuna tugende tulonde president waffe, tulonde ne ba members of parliament abagenda tutwala mu kisanja eky'emyaka 5 2026. Nkwaniriza mwami Charles James Senkubuge yamaze okunegatako tukutwale mu kitundu kino eky'ebyobufuzi. Sebo nsanyuse nnyo okulaba wano ku Salt TV program omunyo kumacha. Nsanyuse okuddamu okubeera wamu nammwe amakyago olwaleero wano waka definitely ate nali njagala nzije nga n'akafu akalulu kaweddeyo ffe tukyanayo ennaku nga abakampainingira obwa Lord Mayor tukoma 2 days tukoma nga 18 to do campaigns naye because of the developments let him take this opportunity okugerako n'abalabi ba Salt TV ne abawagizi ba Charles James Senkubuge ng'akaluka bwa president kanabaawo. That's why nsanyuse nnyo Salt TV mwempate this opportunity okugerako n'abantu olunaku olwaleero because olwebi biri mu ggwanga nebigenda maaso the tensions are too high mbadde nabo bano bafedde ne Muhammad Wamala ku makya nga bagamba layini z'abantu badduka mu Kampala abamu basically tebadduka bagenda kulonda which is okay abalala batidde omujasi yakubye amasasi mwa mukozi wa namawulire nagalabye bulungi nnyo wa LDU short for people waliwo ekintu ekiri psychological ekiri created by kalulu kano omwongo bw'abantu therefore kiragisa abantu ba Musumba Aloysius Bujingo abantu men of wisdom to come out and cool down the tempers kubanga dobozi ngeri Musumba Bujingo abantu bwayogera abantu bawuliriza bakansoringe yes nderero kinjagadde okwogera of course ngera kwogera ku campaign trail yange that's my manifesto the Democratic Party nange nina individual manifesto because the city ekintu kikulu nnyo naye nga sinaba kujogerako my manifesto njagala ku reminding the people of Uganda ate no kino mukiwulirize nnyo ikwaki ekindeese basically okwogera ekindeese wano olunaku olwaleero njagala kusaba kalulu kange akobwa Lord Mayor Ononde nenga nzize kwogera ekisinga obukulu nti Yoweri Kaguta Museveni the President of the Republic of Uganda yali wa Democratic Party n'agenda mu UPC n'agenda mu UPM kati wa NRM kitofu tulegeraganya nkugambe nti omukulu ayitibwa Secretary General yani ewa movement Justice Kasulu Mumba ngamba Secretary General owa movement nkikozesezza nga nkuba buswanyu omusajja ayitibwa Mama Mbabazi yali Secretary General wa movement nnyo era bwasituka okugera tebamuddamu ayogera era bagamba nti yoyo atuuse naye akalulu kali akasembayo yaliwa kibiina go forward ng'agira atya ng'agira bw'ati katale kano kagenza okutuuka nga wa yaliko no wa UPC yes yaliko no wa UPC kagano kalugenza okutuuka nga wa NRM tutegeragana njagala kujjukiza n'omukulu ayitibwa
Betty Nambozi yali wa Uganda Young Democrats n'abeera wa DP watuuza DP ye n'okuba kati wa NUP kituufu tutegeragana njala okujukiza n'omukulu Erias Lukwago the Lord Mayor of Kampala the incumbent yali wa Democratic Party era naye yatandikira mu UID n'agenda mu Democratic Party ate n'atabeera munne bw'atambulanga naye Nambozi ye n'agenda mu NUP n'agenda mu FDC kyokka kino ekibinja ekisanja ekibuweddewo yakitwalira mu Ssuubi which was almost a political party naye nga a pressure group ontegedde. Why am I telling you this? Nti politics is just mathematics era abalawufu tebakita na politics kubala bakita politrick politricks obukodyo kubala bubazi kati tebereza abantu abali aba go forward nga bo balooza nti lutalo nga bakubagana n'aba movement kyokka kati yali bosi waabwe ate kati gyali mu movement basinkana batya. What am I saying? Don't kill your friend. True. Don't kill each other. Tension eziri waggulu ennyo ngaka nakaluke kasose mu Republic of Uganda ziri completely uncalled for. Apollo. The politics in Uganda is dead. Kyekiviiriddeko embeera eno. Ebyobufuzi mu Republic of Uganda bibi nnyo. Era Mukama Katonda mwebaza nnyo. Okuba neetabye mu kalulu kano. Kyekiviiriddeko embeera eno ey'okuba nti tuli ku bunkenke basimbye layini ku baasi baddayo mu byalo. Obunkenge eriyo abalina voice embi egamba nti ze sina kyenja kuwuliriza kyonna. Otegere kyegamba? Nabali Uganda n'aba NUP. N'omwana naga nze sina kyempuliriza kyonna. Kasita gundi atandika okulangirira nti Museveni si awangudde. Yandibanga desperation yandibanga olwokuba nti ku mulundi guno abavubuka benyigiddemu mu kintu kino oboolyawo bo tebalina binene nnyo oboolyawo bye bamanyi ku gye tuvudde mabege kiki what could it be? Okwegamba desperation weeri definitely abantu bali excited. Excitement excitement because of the Kyagulanyi success story. True. Otegedde nti omuntu abali taliiwo 4 years ago senga tebawo wabira kanti nti twalwere tunakyagulanyi leero otegedde ne kanti nti nawawabirwa nava mu parliament. So the Kyagulanyi factor, the Bobby factor, the fire omuyaga ogwa Kyagulanyi aze yesimbyewo yensonga lwaki muntu amujereze awangudde takubye kuwangula kake agenza akubidde abantu ugojo simwogedde nti kakati otegera nti byobuzi bizibu wadri siwa NUP kasiyano yakyusa kati wa unity siwa kakati otegedde kati mwe muli emuzo kubanga mwali mu kalulu ka wadri ne mukubagana n'okubagana Arua kati is not one of you municipality kati wa aunt wenti otegere kyegamba I want kuzukusa abantu nti akalulu gye kali naye abali mu byobufuzi bo bennyini bali mu mathematics waabyo. Therefore don't get tekyetaagisa kubuguumirira nakuba mu neighbor wo kubuuziza nti gwe yali alinanye eyakubagana ne brother wo olwa amama Mbabazi. Actually oyogedde ku go forward eyama Mbabazi. Just emyaka 4 n'ekitundu mu 2016 aba go forward olwaleero bw'obanoonyako tobalabako where are they bali bagala ne mukama waabwe yennyini Mbabazi just a week ago yakuta omuzindalo ku kadaala n'akakasa bulungi nga bwakyali wa NRM era bwakomyewo okukolagana nze nanga amawulire ge namulabye tavanga mu NRM era agenda kubeera wa NRM paka ngali mukukunga bayabadde bamutumyewa byebyobufuzi kakati gwe oli eyo wetegekedde munno waliwo gwe nabalyogera naye actually kamwogere Susan yake mama we tajja kulonda nti bamanyi Saidi gyagwa kyokka ekitundu kyabeeramu kya Saidi ndala bayitawo bewera tubamanyi mugende mukamuwe mulabe yagambye nja kusigala waka
ate making sure ndi banda ndi siroze now what zijukidde incident eyali entungamo ojjukira mu 2016 General Kale Kayihura yes n'abavubuka aba NRM bwe bakubagana n'aba go forward yes helicopter yoke egende esitule aba NRM balete e Kampala kufuna obujjanja nga batonya musayi gwenyiri ekyo naye kati olwaleero tuba go forward tobalabako towulira n'omu nayo bosi waabwe ali ku kakyali bosi waabwe yazzeeyo dda ali mu kintu wa NRM therefore ebyobufuzi webiri oli mutuufu omuntu akugamba nti nze mbaze okuwangula akalulu kano naye ddala nga ye munda akimanyi nti bamuwangudde gwe nakugumiriza nnyo program omunyi ku makya bwetyo bwetambula amanya nze tusima polo tuline aspiring road mayor mwami Charles James Senkubuge waffe wawano ne ku manifesto ndabako nti ku luno omulodi wa munju it's possible that's what I want to talk about program ene kutusibwako aba Al Walid Investments Limited baga nti buli omu alina okugagawala ku mulundi guno balina emirimu mawanga nga Abu Dhabi Saudi Arabia ne Dubai emirimu gino mulimu emirimu ng'ogwa ba housemaid abayambi abawaka mulimu ba cleaner mulimu abakozi ku kisawo ky'ennyonyi warehouse attendants ate ne offloaders bano no bakugamba nti kyangu nnyo okufuna omulimu ate ne weefunira dola enkola nyangu nnyo bw'obeera ng'olina passport funayo obufaananyi butaano obwa passport size osobole okulaba nti otuukirira offisi zaabwe ku Juju Road wano kumpi Busega ate bakuwe omulimu owone embeera eno ey'obwavu beba Al Walid Investments ate bewagira program eno ekitundu kino eky'ebyobufuzi wakati mu munyo ku makya tugenda maaso ne aspiring road mayor ogambye nti omulodi wa munju kuno omulodi wa munju and it's possible omulimu ogwo oba gusinziira ku ki the basis a participation politics abantu balina okumanya nti tugenda mu byobufuzi nga twegala kubeera left out omanyife wane waffe genda kozesa ekigambo kye batuganda ffe ng'abaganda tunyumirwa nnyo okwogera naate esawa eyokukola bwetuukira atulusi tukyokkola katonza kola tokona egamba nebanage ogenda ku police station zonna tulaba ebaganda byebataddeyo naye bagenda okugamba nti abantu tugende mwewandiise tubiraba bibira solo tebikavalinga bulungi ng'abantu bavudde Arua ero si bawandiikira mwe temulineya n'omu agenza bana bajjawo owammwe nga olunankukozo bagambe nti bakuwadde owa DPC bodi Kampala kizibu oteka okubanga oyise mu ranks oteka okusooka okufuna okuwulira ekirango nti bannange bayita abapoliisi n'ogenda ne weewandiisa n'ogenda training n'ogiyitamu bw'omala ogiyitamu nekabadi ku deploying this idea of talking abanange tulaba banabuka because tugendayo live Robert Mutebi abeerayo nga bawandiika n'agamba babakutte bano baaluwa nga bali wankulukuku so otekwa ku participate therefore I'm participating mu kalulu kano to give an alternative ku bantu ab'endowooza ng'eyange abakkiririza mu maturity abakkiririza mu bukakamu abakkiririza nti akalulu nga kawedde entalo zikome tukole nkugambye bakita politics sociopolitics bukodyo tuba tulusanga muntu candidate n'agamba nti agenda kukola campaign zonna nga ali mu bigere barefoot campaign power Patrick Oboya Muriat ye brand ye bukodyo olaba ebipande ebyabantu besimbyewo nga babiyuziza tricks sympathy eri ababiyuza byabannaabwe naye abasinga be babyeyuliza waliwo gwe nakyaza wano juzi owekawo empeeyo omanyikawo empeeyo abyafaayo mu byobufuzi ebyabwe birimu obubaddi bungi era nakakasa nti ewaabwe bubaddi
obubaddi bwobanga tomanyi bubaddi toyinza oyinza obutayitawo kawempe ojjukira sagalaga nti abeewamba abawambibwako yes mbamanyi ye kawempe yaŋambye nti kituufu nnyo wali ewaffe bubaddi olina kuyiya kano muno nayiya kano kikwatagana nekyo kyoyogedde nti politics ate oba oliawo ye politics bukodyo kakati naffe abantu nali ntudde awo wotudde fedde nga atudde wano katukayana off the air bwe batujja kwalo byetwogera katukana naye bannange kiki kino toko gye twali twogerako zaali bbiri fedde weyankyalenyingira eyasooka yali ya cabinet ya Erias Lukwago nga president anakuwa prime minister Chala Kanyike ajat tanamujjayo nga road mayor yani Erias Lukwago deputy we yali yani yali Hajati speaker nga yani Abubeka Kawalya speaker nga yani deputy speaker Burhan Byaranga. Kati when you are mature enough you must sit down n'ogamba nabuuza fedde nenga nekisoboka kitya kino tubantu tebalina nsonyi bano bonna bayisiraamu nangamba Senkubuge abalokole banabajja wamwe babawo ba deputy speaker kyali kibuuzo nno nga kyekyo you must be part of it bayinza okuyisa etteeka nga temulitegedde nga bo temalina kumanya nti libakosa tebaliyise lwa bubi noba oliawo tebamanyi mwe libakosa okugeza kanko ekyokulabira kukikwalaga ku Buisiraamu bwenyini bwe bali etteeka lya family nga ligamba abakyala omwomu section emu nga bwetu bwegamba nti nengamba nti banyinaffe abasiraamu kabasanyukeko bagambe naffe batukkiriza etteeka lya Uganda ffe litukkiriza mwami omwomu mukyala omwomu abasiraamu benyini abakyala bebagenda nebagamba sharia don't make a mistake sharia egamba abaami baffe bakuwasa abakazi bana nze kati in my ignorance nali ndowooza nti bajja kusanyuka nti etteeka lya Uganda erize ligenda bajjako okuba nti bafumbirwa bana ate bo benyini bebagenda ate si omu si babiri nzijukira bwe bekalakaza sebo nebatambula ku nguudo Hajati nga baga nti tujja kukkiriza tteeka eri bwe tuba nga tuli mu politics w'e Kampala ng'akiikiridde Kampala mutunule ebipande ebiri mu Kampala abannaffe nze kwogera abantu bye batya okwogera byogeri oli waka bannaffe abayisiraamu bwe bamala okusaala basigala mu mizikiti ne bafuna ate the current affairs olina gye nayogera ebya bulijjo ayinza okwogera ku famire ayinza okwogera which is very good abalokole nabo bakikola wadde bo bakiteeka mu njiri ne bakitambuliza wamu naye si nnyo naye waliwo piriidi yatuuka mu Kampala ng'abayisiraamu bwe bamala okusaala kwabwe kano kebasigalamu awo nga boogera people join politics bwe mutajoininga politics bagenda kutusindiikiriza mu Uganda era tusoma ebipande kati obyetegereze bakiwulira basheke kye babagamba they are actively participating in the politics kino omuntu ajja kukikugamba ekyo banukudde omulanga abakatuliki nabo bakitandise naye tekinatuka ku level y'abasiraamu ngeri gye baparticipating mu politics ennaku zino abalokole nammwe nzize kubagamba amakyago olwaleero you must not be left out kana akalukizo bakiritule bayina ekyenjawulo no papa bano gavana bagamba tubanage mugende mutabe mu byobufuzi bayina ekyenjawulo nakyo kankyogere nga tetunakutuukayo oba oliawo nga tetunakutuukayo bamanya abaabwe abaki abantu abo oyogere yes bamanya aba Kawempe gwe Charles nogeza oliawo wandibanga tosobola kufuna mukisa Kawempe ate oba ekibuli ate bakugamba oba otegedde kyengamba I'm telling you but which is okay no it's okay bajja kusanga kawuwo no it's okay kyonne bota kyongerezaako kyongerezaako nti owo bwabeerawo wali nga yali wali aba ategeera ensonga yo ngenda kwongerezaako kamu kwongerezaako nti bweba omukulu Latif bwe yavaayo
kuba Lord Mayor ne bamwita ne bagamba aliwo enteseganya agamba ogenda kunoona ekintu kyaffe olukitegeera nze njogera abantu bonna bye batya okwogera nze sifaayo kuyogera mbagamba okwebereramu kwekola ki kwe kuzukuka in that direction nogamba naye ffe bannange tuliyo tutyeyo actually how are we represented as born again community katono nnyo nga tonana kutuuka yeeyo eyo nzijukidde omanyi nti ne mu resi mwenyini era bw'oba otunuulidde waliwo n'omuziziko ogulikaawo oguliwo okwawo ko katono awo bakyala awo nti wabanga waliwo ayagala okuvaayo awo waliwo n'ono naye waali honorable oli omukyala waali naye so wabeerawo ebijinjipulaani weeringa nga olwo olugo oluteekeddwawo kati naawe awo olina okuzukukira nogaa nedda kyokka bannange andi si mu mutima mubi nogamba temuyinza kubeera nga muli mu ggwanga nga mwemuli mukimanyi nti abalokole mwemuli naye nga mulese polisi zonna zibakolerwe bantu tuli ku byemyoyo munange byemyoyo birungi naye must give to Caesar what is Caesar's and to God what is otegera kigamba toyinza kukkiriza participation nga tokiriimu ekituyambye eki nti pulezidenti alimu olulokole kyekiyambyeko kati netekane lijja linyingiriza abalokole ayinza oba tyasali obu ne mu famire munda muli mwebuli newayinza okujjawo Kaisaali si Kaisaali Falaawo ate amanya bulokole kati nga mwete mwezizise n'akatono olinga aliko akamakofuwa abantu bagamba nti mulonde Charles James Nkubuge ku bwa Lord Mayor ku luno omuloodi abeere wa mu nnyumba ddala nga mumulaba wali Kanani najja n'asaba nammwe nga mumulaba ndi musumba ku Gospelite Independent Baptist Church eri Kansanga I'm one of you therefore bino byogera ate naawe omunafu omuyisiraamu sandagala obeera offended in any way mbamanyi kwe muli bannyo we are watching right now mbagamba naffe twagala kubeera nga tulina eddoboozi somewhere as born again community nga tulina eddoboozi somewhere nti munaffe gyali ajja kukiyisaawo ekyo kubanga oli ayinza okuyisa etteeka nga n'okumanya takimanyi nti mwekibakosa oli n'agamba tejja kuba night prayers forever so mulimu message ega nti buli sector ebeere represented minorities olaba waliwo omusajja Museveni gwayagala ennyo oba teyamuwa wa minisita oba bamulunda 200 oba yiki oba ndoza abayiki abalonzi bali 13 abayiki naye baba wa MP kubanga omuyinza okuyinza etteeka erinyiga abayiki olwokuba batono nga tebaliiyo ne mubasaanyaawo kati naffe ate kaffe tetuli batono okimanyi nti obululu bw'abalokole bwano buswinginga bwa pulezidenti kituufu obululu bw'abalokole buswingi buli mulokole n'agamba nti agenda kulonda Charles James Nkubuge buli mulokole nti agenda kulonda Charles James kaba kaweddemu okay sebo ntwala mu manifesto katono nnyo nga sinakutwala mu manifesto kasooka ntegeeza abatulaba nti tuli mu programu omunyo ku makya ekitundu kino kya byabufuzi na byabukulembeze amanyiza okusima Apollo tukyaliza Charles James Nkubuge kati olwaleero twogera ku mayoral aspirant ku lwa Kampala Capital City Authority Lord Mayor addako tukkiriza nti lazima ye Lord Mayor addako aba MTN bagamba nti thank you MTN thank you bagamba nti yellow customer wa MTN kozesa MTN mobile money gula bundles oba empereza yonna ya MTN ofune essential points zino essential points bagamba nti zijja kuyamba mu maaso eyo olw'okubeera nti buli lw'okozesa empereza zino za MTN ng'oweza points awo no w'osobola okufunira okufuna abonero gy'okuma okufuna essential points MTN ekwebaza nti thank you okulondawo MTN twesunga emyaka emingi egy'omaaso nga tuli ffenna everywhere you go MTN amateeka n'obukwakulizo byonna bigobererwa so tukozese MTN ku mpuliziganya ate oboolyawo mwe tujja n'okufuna ebirungi ebinnonogo ebisinga ku ekyo
aba MTN bwe batebagamba jabujja maaso awo nteekwa kuwa nteekwa kutuusaako ne enamba z'essimu kw'osobola okuyita osobole okwefunira omulimu okuyita mu ba Alawid Investments aba Alawid Investments Limited baga nti balina emirimu tekyetagisa bukugu buli awo naye osobola okufuna omulimu ogukusasula obulungi actually nga okusasula mu dola ng'oyise mu ba Alawid Investments ate ng'ebewagira programu eno baga nti balina emirimu mu ggwanga nga Saudi Arabia, Dubai ne Abu Dhabi. Emirimu gino mwe muli emirimu ng'egya housemaids, egya cleaners, egya warehouse attendant ate n'aba offloader ku kisawo ky'ennyonyi. Bagamba nti ekyangu nnyo bw'oba olina passport kijja kwanguyira ate bw'oba nga tolina passport nakyo basobola okikolerako n'obeera nga ofunye passport osobole okwefunira omulimu weewenye embeera y'obwavu. National ID yeetagisa n'obufaananyi butaano basange ku Junju Road Ebusega ku Junju Road. Enamba z'essimu zizino kanzi kusomere enamba esooka eri noti 7 noti emu 795 oba ku bisimu noti 782 439 bwema zisomye mu luzungu noti 0701 795 488 oba 0782 434 975 beba Alawid Investments Limited nga beba kugambye nti buli muntu ateekwa kugagawala ku mulundi guno nga ate tuyita mu kukola. Tugenda maaso ne program omunyo ku makya tuline omulodi Charles James Senkubuge. Yes. Tugende manifesto katono nnyo otuwulire otegese eki mu ntegekeyo nenga tetunagenda yeeyo oba tuwumulemu. No problem. Katuwumulemu kato. Tukomawo tova ku Soul TV program omunyo ku makya. Soul TV kwoli program omunyo ku makya egenda maaso nze tusiima Apollo tuline mayor aspirant Mwami Charles James Senkubuge. Program eno ewagirwa Alawid Investments Limited. Tugenda maaso n'okutegereza ebyobufuzi butyabwe bitambula tunulidde ekifo ky'obwa Lord Mayor biki ebibuuzeemu awo bitambudde bitya ate biki ebisobola okutereezebwa erudda n'erudda. Bwana Senkubuge wangambyeko nti fede ya kuchallenginga ku nsonga nga bbiri esooka ndowooza tugikonyeeko ne tubeerako ne bye tubyogerako yaga nti tebajja kulonda ewammwe Makindye oli otuule mu City Hall tekisoboka. eyokubiri eriki eyokubiri yali mukyala eyabulira mu mazzi ebugoloobi amawulire gasooti gambulaga nnyo nemufuna kamera za poliisi nga ziraga amazzi nga gatwala omukyala. Omukyala oyo ningi yali amumanyi. Omukyala I was so touched. Abasajja tebakaaba ninabulira nga amaziga gajja and they looked for the body. Newaite emyezi esatu ne baga nti waliwo gwe bazudde endoza gwe gugwe and it has never been confirmed by yali. Is this the city we want? no ne tuwaite naku nga ziizo wabira abaana be balonda ku paaka awo nga mukoka abaleezi nga bafudde nga kano kebbakuli kano. Is this the Kampala we want? Nze mbeera masite yes ekulukuta emyala obukuba abantu ne bafa rain olw'amataba bwe ganajja gagakola weeru. What will happen? This is pathetic. Kikwata n'ensonyi ekinyiga okukinyumya. Nze mbeera saidi z'Emakindye tikwanva eno ku Sooti. Buli lunaku mba ngamba seriously tewaliwo kiyinza kukolebwa ku kkubo lino erya Kabaka ku nkulungu awo vuga ring road buli site gyolagamu omwali mubadde obwakabaka oba gye buli we basinga okuteeka emphasis nakakuba kuwoma kafu kogereko ring road nfute kuli ttaala nemu bisiriko byereere nzikiza empitirivu ennyo emisota gwenjo kanuddeya okutambula ku ring road ennaku zino kizibu buli muntu agamba yabadde akolayo ki naye nga tourism what a city without tourism.
nenga sinagenda kutwaliza ndite bizibu biri physical for crossing okuva side yeno okugenda Makindi abantu bakiyita kiroto kya ntiisa nightmare crossing to drive from side yeno ogende Makindi mena oboya kalo toyagala ona kuyita ku round about yekibuye otegeeza kumukoteko omubera gwentambula seriously tewaliwo kiyinza kukolebwa solutions njogedde okubanga bwembeera ninga bizibyogerwa abantu teryabikola abantu because abantu abadde bateekawo pressure ku government ate bagirwana bulwanyi ne government byekoze nga tebaagala bibeere nooni kubanga kijja jiwa obwagazi nze abantu ngenda mbagamba nti isagala kumentioning amanya g'abantu naye the incumbent tana kyakukikolera tulina okubanga tukyogera nti in my opinion the incumbent tagalanga okubeera Lord Mayor wa Kampala. Really? It was a political Lord Mayor wa Kampala. It was a political roadmap. Bwana Senkubuge. Yeah. Lord Mayor wa Kampala ali mu office tayagalangako kubeera Lord Mayor. He doesn't like the office at all. Ayagala ekifo ekyo tuyinza kubanga wakawangula kubanga Lord Mayor wagenda omulonda president mbeera mu butegedde tuyinza kubanga wakawangula statement gyokola n'ogamba siwangudde gundi mpangudde president yakyogera mu 2011 kati president agenda nga yakawangula akulikola genti wamuwangula Honorable Peter Sematimba akwagenti ngamba nti siwangudde Sematimba mpangudde Museveni akuleke. That's number one. Number two, Lord Mayor agenda okufuga Kampala nga gyayagala lwaki bisi yamutambuza eggwanga lyonna akaluka nakawedde mulimu because fwe twasomera nawe mpozifenga mwamusoma nga babijjeewo batugambanga nti study and analyze explain illustrate obigabujikula batukozesanga tosoma busomi kigambo nogamba nti kitegeeza bwe kiti you must explain. Dr. Kizza Besigye lwaki yamutambuza eggwanga lyonna lwaki bwe atayisimba kuba president Kizza Besigye byamutamira ddala. Dr. Besigye talabiseewo mu nsonga yagezaako okugenda ku lonchi ye naye nga takala kubanga he had marketed someone else. This is my thinking nga nze musajja yasomako ebyo bilastrate ebyo bidiscuss whatever nembisomera ddala. Lord Mayor yava ku bwa MP bwe Kampala n'agenda ku office eyoba Lord Mayor kufuna maanyi gamupushinga ku bwa president kuzimba political cloud. Na olwasooka nawulira nga tannakinyweza bulungi n'akiddamu round 2 era kuluna ocrossing ogenda mu FDC. This is my interpretation observation ocrossing ogenda mu FDC ne party yaliwo explore bike byaliwo nga basubira yagenda okubeera declare era nakadde kenyini ke yasalide diva kali ka declaring president kali kenyini ako nga bategeka nominations za president w'ekibiina awo wenyini agenda okulaba abantu ne bagamba bw'oba ogenze kuba president ng'oyagala kuyingirira gundi owegindi political career yo ekomaawo era we yagenderayo nga narrative amaze okujjayo intentions ez'okujja ku bwa Lord Mayor bw'e Kampala is the one who disorganized Latif is Elias. Yes. He was supposed to go on. Latifu yali amanyi nti ono siwa kubeera ku ballot nze kanzire ku kino ono avuddewo abantu ne bamuwandikira ku Facebook nayogamba ko okola ekyo noyingirira gindi ogundi owegindi tugenda kukyawa ne wolinye tukyawewo so tolibanga tulina omuntu mu office kakati wuliriza omusajja yali alaze nti ali very organized ayitibwa Kizza Besigye ng'atambuziza candidate ne balangirira nga tana gwatambuziza kwe kubijjamu enta he was disorganized nenze ngamba musumba bujinga anenjiri yabulira nti enkoko bwe bujja nera bwana nga bukuze ebujja buveewo bwegenda kutakulire bannakampala bamubujja abavire
Soul TV kuli program omunyi ku machago egenda maso kisima Apollo ndine aspiring Lord Mayor bwana Charles James Senkubuge omulodi ku mulundi guno wa munju kuno omulodi wa munju manifesto yange eri very clear njogera ku buzale bwange nze ndi musajja mukulu ate ffe tuli disadvantaged bana badu bankubirisi nabagamba n'ekyo kaba nange time yaffe naffe omaife twakiriza Museveni emyaka gyaffe gyonna n'agitufugira President Museveni obwato mu studying aga yafuga emyaka gya kitaawe because yatandika muto tata we yandibadde afugira tata we yandibadde afugira Museveni ng'atandise okufuga n'afuga emyaka gya tata we n'afuga eyiye ontegedde kati ali mujani n'afuga ejaffe ali mujamu kakati alumbye ejabazikulu ejaffe ffe twabanga ontegedde kakati time eno lwaki batubuuka generation yaffe yonna bagibuuka men of responsibility batubuuka kakati ate badda ku younger generation ffe naate kati batugobera wamu ne ba Museveni byonna bye yafuga nabo kubanga yajja akimanyi abantu ngenda ne bagamba nti President Museveni yafuna chance n'akulira mu family eri political nvaayo nti abannayuganda lwaki bafuna obwetwaze abazungu bakola ensobi ne babatwala okulwana Ssematalo owokubiri ne babalaba nti nabo bantu batya enjala ebaluma essasi limukuba n'afa naye akankana ngi mundu etokose kati lwaki tubayita bakatonda bwe badda kuno buli nsi abaakomawo nga okuva mu Ssematalo nga bagamba twagala bwetwaze bwaffe kati ne Museveni yabeera ne Bobota abo ng'abalaba nga mwana mutali mu familia ya Boniface byanyima it is about the presidents are not gods they're human beings n'atandika okufuna plan ye okufuuka president ng'akyali muto nnyo n'atandika okukola plan yakyo nti these are not gods n'afuna omukisa n'abeera kumpi n'abanene n'amanya nti kisoboka okubajjawo era n'atandikira process era n'ayingira mu presidency kati bonna be yali afuga nabo ye yetegekerawo ng'akimanyi to be president you must be fit naye upstairs tanywa mwenge etakola kiki tafuweta bagambye waliyaga nti kiragenda kunalya greens zokka kisoboka nakyo greens n'amata amanyi nti he must be alive and awake and alert and fit era bulaba bonna batandise bonna egiments be banoguka bunogozi sajja akyaliwo kakati ffe twakkiriza emyaka gyaffe n'agitufuga n'ebino ebifo ebirala nange where am I contesting njagala kusavingako mu public I'm made by the people of Uganda. Let me make this clear. You people of Uganda, you made me what I am. True. You accepted me nga ndi mwana wa secondary ffe batandika otuyita abazeeyi nga tuli mu senior 5 senga nali nkola Luganda kabula katankola ebibuuzo mu katabo ke nawandiika kubanga akatabo kange omunaala bakafuula setbook nga nakava ku HSC ne batandika okukolamu ebibuuzo bya HSC ebya senior 6 kyandibadde kisobokera ddala okumbuuza senga nali nkola Luganda okumbuuza ebibuuzo mu katabo kange amwanale starter natandika mangu nnyo and I like it so much netubeerawo nga tukola nga tutambuza ensonga otegedde ebbanga lino lyonna mbaddewo mu Kampala nga ntambula n'abantu ne bamakinga ne banzikiriza abantu abasinga bagenda mu theatre okutandika ebyokuyimba bya drama kukola sente oba kufuna bugagga nze nagenda mu bintu ebyo to pass my exams otegedde twatukola literature akatabo ke batuwadde kazibu nnyo ne tugamba tukategedde tutya ne tukazannyamu omuzannyo bwe twaba oluguzanyo tugamba tutandike from then sivangako abantu ne banzikiriza ng'ewaffe eriyo ebizibu ne bansasula school fees nga tebanjimaliza sasula school fees ne banzikiriza ne banzimbira ennyumba ne banzikiriza they role modeled me by their comments, their encouragements, their whatever into the person I am today. Titulina kintu kyompulira kye banjogerako mu Kampala onfuna kati when you grow, you graduate
into something else. Yesawa nange mbaweerezeeko nzize kubasaba nange mbasaba mbegayiridde mbaddizeeko ekitiibwa babuulire abatulaba otegese eki manifesto yange niwe Kampala nene ebizibu byayo ngenda bita mulimu ebyenjigiriza nebiyite mu bufunze ebyenjigiriza njala bategeeza nti covid effects ate agenda tukuba nnyo nga agwa kubanga after effects zikyaliwo twetaga enjigiriza nga gavumenti egiteekamu nga KCCA egiteekamu ng'etambuza ensonga ezo amasomero aga KCCA galina okweyongera mu kibuga ng'abantu bagasomeramu ku ssente entono kubanga abadde bejalabiza mu masomero ag'ebbeeyi tebakyasobola kituukiriza health abakyala baffe bazaalira wabi nnyo health services tezikwatagana na kibuga nga bwe kirina okubeera ojja tugamba Kiruddu ojja tugamba Kawempe naye byatwalibwa gavumenti nti kati Kiruddu n'ava Emityana bamulifaalinga eyo nti Kawempe n'ava Hoima bamulifaalinga Kawempe eddwaliro erya Kampala lyo liri luddawa tugeetaaga tweraga public toilets what a city without public toilets abantu n'ovuva mu Kampala nga mubadda mu bwekuniza abapoliisi tuli bakyamanga wano simanyi bakyajjawo baba bazimbira n'ababodaboda awo nga bajja wano ku Soroti tewali what a city ng'omugamba nti muli mu kibuga nga temuli public toilets nti tulina ziweza 8 12 13 shame ekyo kiswaza kyennyini garbage ebisaaniiko bibonyabonya ababitikka ng'abantu bannamanya nti kyabugagga nali njogera n'abasajja bali mu Thailand nga bagamba nti ebifaananyi oyinza obituwa byonna ekibuga ekiramba bagala bikolamu amasanyalaze fertilizers amanda bingi nembagamba is possible therefore bitubonyabonya ne tusasuza n'abantu sene bitirivu kubanga tetumanyi where to go otegedde the floods amataba nina mukwano gwange ali Austria bamita Thomas byabugaba yagambye amazido okwogera retirees abalitaringa dda nenga bamanyi ku designinga no planningira ekibuga ne technology yetagisa ekibuga kino kibulamu plan nyo ate bwe n'abantandika njagala kutandikira from Makindi ewange gyembeera tunateete kwange niye ntinda walungirungiko otegedde ennagulo eyo walungi njagala from Makindi tunateete because eno efesi ya Kampala omuntu ava Entebbe tonaba oyimuyingiza kibuga nga tayise kibuye nga tuswala bwe tutyo bulanga we are entering the city ndoza Museveni bwaba n'abagenyi be abamakinga bizaawo n'abanyumiza bali okukula amabbali ndoza yali ne plan ey'okukola omanyi bypass eno Entebbe lwaki bagala kuyita mu bantu yali yakwewala embeera balina kuyitawo tulina okukolawo ne watererera ddala no question about it the tax park and the tax man omusajja muzi wa tax tulina okuziyamba okuyingira ekibuga beta abantu tulina okulwanyisa ennyo beba Apollo beba Senkubuge otegedde beba Musumba Bujingo family mulimu emmotoka 10 ne bagala bonna buli omu asimbula osanga mu family z'aba ministers ne house girl alina waliwo pick up ekima ebintu mu katale waliwo zitwala abaana ku ssomero waliwo ziwerekera minisita nezijjula ekibuga nekirunga tulina bukiyita taxman tulina omurespectinga wabeerawo effective public transport ngeri effective kiyambako omugoteko abantu bagamba bodaboda zifuukidde ekizibu effe tubafuukidde ekizibu tutereze bodaboda zibeere respected why go for foreign things nga mulina ekyamwe ekiriro kalemeere kuba bodaboda sebo eyambyeko abantu be unique in your way tubanange ffe entambula yaffe Kampala otegekera bodaboda esobola okusigala nga ekola alongside other means of transport gigyeko omusolo ebenga esasula bulungi nga sente ziyingira naye abantu babeere nga bamanyi nti bw'oyingira mu Kampala emmotoka ozirika Nateete ye Nateete zirika Kyengera ne muyingirira ku pikipiki naye nabo nga beegwa bategese bulungi bali smart bawunya bulungi epikipiki neneko epikipiki zetanga nga ziri more comfortable tourists ne bamugamba don't miss a ride on a boda nga n'enguudo nazo nungi ng'enfuufu tenkubire ku bodaboda yoyogedde plan esooka yenfuufu definitely totuke nga wejja kunfuba tujja kunyumira ekibuga nga kya bodaboda ng'ab'emmotoka gw'osasula when you are entering the city you are fined twawugenda mu city center osasulira luddawa Nateete
kyokuyingira emmotoka mutwalo kuba bwe kiri n'ebibuga ebyakula bwe kiri go to London can you drive in Central London motoka tumala gajingiza mu Central London ibo pound zili 5 pound 5 zisende meka emitwalo nga 2 sente nyingi pound teri mu 10 nga nyaawo pound 5 mitwalo 2 okumotoka ogicrossing ejingiza mu Central London. Therefore tulina okubimanya. Okay, the boda and taximan ndyogeddeko njagala okwogera ku city tourism and beautification of Kampala. Nakyo genda kikonya okufuula ekibuga ekyobulambuzi omuntu ateeka okubanga okufuna akasente okulambula Kampala. Negwe kati singa omuntu wava mu kyalo waawe gyogamba nti ngenda mulambuza kizibu. Abantu baviranda niye abana bange ndigadde bagenda mu olutwajja ku nnyonyi ng'abazungu bajjudde nembuza munaye naye abazungu abo bonna baddawa bwe tutuuka e Kampala baddawa nagamba ababeereeyo Kasese babeere tebabeera mu Kampala tebane kyebalabamu why tebana mu Kampala kyaffe nagambidde abwenyala okutandikira awo ku Lubiri wao bogenda Buckingham Palace nga bogambye bogenda ku Lubiri lwa King Hungary buli kyotulako kyabulambuze wa Queen olukisenge ekyo mwizo kikola nga kirungi munda omuddo nga ensukunime bulungi buli azirengera otegedde naye nga ekyo kya Buganda you talk to them cases ne contributing a sente ekibuga ne kibeera nga kibafunamu nabo nga bakifunamu ate nga tebakikyusiza Abaganda batya nyingi olubiri lwabagamba wegala tubbako nene watuyingidde munda olaba mu maaso awo kuwankaki no bwotadde water fountains amazzi gakuba bwe gati bakabaka ba Buganda boyina ebyafaayo ebisobola okufuuka ebyobulambuzi Abaganda badira emiziro gyabwe ne bagiteeka ku kubeeri awo nawo weesiba erina kubeera walking street from Friday, Saturday and Sunday. Nga tugenda ne tulya ku Molokoni, ne tulya ku Marakwan, ne tulya ku Kalo, ne tulya ku Mayuni, ne tulya ku Balugu, ku Ndagu, ngebeera food party every weekend. Ebintu bingi okay. Tugenda ku housing problem. Abantu banawe basula. Sula abantu basula bana Kampala ku kubo ddala. Abantu bagamba ndi musula bubi balowooza ghetto. Oyo wa ghetto alina wasula alina ekisu wasula nenjogera ku bantu abasulira ku kubo abantu abasula ku machachi bwabweru w'echachi okimanyi gye bali musumba bujinga bagamba mugende mukole naye amachachi agamu abantu basugulira ddala mu kubo eno yonna lockdown ebaddewo ne kamera zaffe zagendawo ne zibalaba tugamba nti housing problem nene entambula njogeddeko abantu batambuza bigere njogera ku markets and vendors birina okubanga bikolebwako nenjogera ku stray dogs embweze zigenda zitugoba mu kibuga zikola munki zitayayo obutayayi nenjogera ku bagamba nti obwa road mayor bwa mikolo dala mwana tu wa road mayor bwa mikolo ebisinga emirundi egisinga mu mikulu era ffe bwe twakulira nga tumanyi nti nanyi n'emikolo mu Kampala ye road mayor ng'era abagagga ng'oyagala obbamanya nga bo bameya bawalusimbi mpanga babakozesa emirimu naye kati abagagga bagenda bweyagala okumanya obugagga omuntu ayagala kulaga abagagga babeera baagala kulaga sente zaabwe ate ne mu mateeka ga Uganda ag'ekintu kiramu ne kampani engagga zirina obuvunanyizibwa bwe bayita social corporate responsibility nti kampani bwe bajogera Museveni mwamala gyogera president nti yesinza okuwa omusolo yakuwadde billion weight ate erina okuzza eri abantu ekikola mu MTN marathon emeya alina okukola mayors balls n'ayita abantu abagagga n'abagamba nti bannaye tugenda kuzimba toilets mu Kisenyi omono libakubo limu eryokkuŋŋaanya sente akadde katutwaliriza no road mayor eddakiika eryemu yogere directly eri bannakampala amanya nze sikyaze Musenkubuge ngambye nti omulodi wa munju kubanga omumanyi nze eddoboozi lyewawuliranga ku radio Simba everyday nze muntu gwalabanga goyita byansi ku TV eri endala nze mbadde nkera wano era nja kusigala nga nkera wano ku Sol TV nga nkolera omunnyo ku makya ndi bwambadde nkera nkukyalira mu ddiiro lyo everyday kyempingamba tomulodi wa munju ng'ennaku z'omwezi 20 letondaba road mayor ku kalulu nze nsemba wansi ku bottom olwalulinnya lukuba nti ye Senkubuge litandika na S therefore nze nsembedde ddala wansi njagala mbeetikke bonna mbawanda gozeeri ennaku z'omwezi 20 nze nsembera ddala ku bottom ya kalulu londa Charles James Senkubuge ndi muntu wa amanyi nti abantu basobola okuvaamu ekintu ekirala ndi muntu akwata ku mikono genda abantu balabe bonna abali mu field yaffe ku radios ku TVs bonna bayise mu mikono gyange njagaliza
ate nkwata ku mukono abantu ne babeera obuloodi siweesabira obuloodi musabira gwe kyevudde ngamba nti wa munju ow'omunju aba akukolera ate nga naawe omukolera weeberere mu kitegeeza ki okulonda omuntu agenda kwegalira mu ofiisi ye naye agenda okukola ebintu ebyo byennyini ebikukwatirako ddala. Omuloodi wa munju Charles James Senkoge yabadde omugenyi waffe enkyalero programu omunyo ku makya bwetyo bwetambudde kutuusibwako aba Alwaled Investments Limited abagamba nti kyekiseera buli omu ateekwa gagawala balina emirimu bakutwale mu ggwanga nga Saudi Arabia, Abu Dhabi ne Dubai osobola okugenda weekolere ku nsimbi eza dola kyangu nnyo. Genda ku offices zaabwe Busega ku Junju Road osobola obasinkana basobole okukwasaganyiza ku nsonga ey'omulimu weewonye ekizibu ky'obwavu. Enamba z'essimu sola butazisoma noti 7 noti emu 785 noti 782 34975 beba Alwaled Investments abakutuusaako program omunyo ku makya so nga ate nga be bakufunira emirimu ebweru w'eggwanga n'osobola okwewonya obwavu. Amanyi z'otusimba Polo kambagaliza olunaku olulungi nebaza omugenyi wange Charles James Senkobuge nebaze ne production team yonna okutwaliza wamu naye mbajjukiza nti COVID-19 yewaali naba mu ngalo sanitizing yambala masikio ekisinga obukulu maintain social distance. Lord Mayor wakulondebwa ennaku z'omwezi 20 omwezi guno gwennyini si nkya siddi ennaku z'omwezi 2 beere bulungi mweraba.